Brian White, amaziga ge kisaje gava wala. Fukamide amaziga ge kisaje gava wala. Nze sikumanyi nayo lwerinya lyo ndimanyi. Erinya eddungi likola birungi. Erinya lyo tuliwulira olina omutima omusaasizi. Tuli wano tudaaga abaana batufaako. Tubonaabona obusobozi obugenda okujjanjaba abaana baffe emitima butubuzi. N'olw'ensonga eyo tubasaba mutukwatizeeko nga Maama Ofiina, Brian White, nziramu omulundi Muhammadi sikumanyi.
bambi tusaba yenna asobola otuwaobuyambi mama fina tukwegayiridde mama w'abaana mukwano tumanyi ogaba obuyambi naye nafe tuyambe mukwano tusaba busabi Mama Kadaga, tuyambe. Tuyambe, Mama Kadaga. Fosu mtu ya mwari etaze, mwari. Haizo kwe buzanti, abantu bano wakava webati, mbasanga wani. Kufanga tetulise chinomu. Na yetu li wanfeko zemu mulimunga grupu, ilatu egatide wamu mchivina cha Kapalaga Heart Foundation. Nga chechitu gate sawa zino. Oinzo kwe buzanti, njagado kuyama na imu sangi wa. Tukira mkulu Kapalaga ku Radio Simba oluddoboozi lino lyatuladdemu era tuli wamu naye wano twegatidde wamu naye wano tulabe nga tubatuusaako mulanga waffe gye muli mwenna awulira nga alina omutima gw'ekisa alina omutima omusaasizi era omuyambi tuli wano ne Kapalaga Heart Foundation Okay. Yeah, nze Michael Kakande abasinga bamanyinga Kapalaga Bebe ndi muyimbi. Twatandikawo ekibiina kya Kapalaga Heart Foundation oluvannyuma lw'ekizuula nti abawagizi bange bangi nnyo abalina obuzibu bw'omutima okuviira ddala ku Jeremiah 2:16. N'okutuuka kakati wetwogerera Kapalaga Heart Foundation erina abaana abasukka mu 74 nga bonna bonna tubalina nga balina obuzibu njala okwebaza muganda wange Bebe okubeera nti nno namubuulirawo ku nsonga eyo era y'omu ku be ndalabye kubanga twabadde ekkololo nga ndaba akyogerako yadde nga yalazeyo abaana bataano naye abantu bano bangi beetaaga obuyambi Fete tuina buyambi wabula bwe tukwataganira wamu tusobola okuyamba abantu bano ne bawonya abaana baabwe abaana basoma abamu abalala bawere abazadde tebakyalina ssuubi mbadde nsaba omuntu yenna yenna ng'olina obusobozi ng'osobola okubaako nekyokola olw'okuyamba eggwanga lyaffe okujjanjaba abaana b'eggwanga ntuukirira tuyambe abaana abagagga abagagga baffe betumanyi abayambe nnyo mama fina chali wange Abbott Shonga Brian White sipapa mwena mwena ba minister ba honorable jalo kwebaza abavuddeyo redi ne bayambako mwebale nnyo of course besobola kubuusa maaso kibiina bino twakitongoza vice president yavayo natusuubiza miliyoni 3 era manyajja zituwa essaawa yonna ne honorable minister Nakiwala naye yatusuubiza okujjanjaba abaana bano okukola check up honorable Nsamba webale nnyo ye yatuwaayo red kasente tumwebaza naye n'abalala twetaaga abaana bano betaaga asinga okwetaaga senator yetaaga miliyoni 2 abalala betaaga miliyoni 8 abalala betaaga so abantu bano bangi naye neetaaga kuwanirirwa tusobole okubayambako ng'eggwanga tusobole okubaako nammwe naffe kye tukola abayimbi b'eggwanga abayimbi bannange mbakoola tuyambe buli muntu n'oyinza okukwatayo omu naye ogamba nkutteyo omu abayimbi tulinga 8 Uganda buli omu n'ogamba nkutteyo omu tukanyambe kuono nono nkute netukwataganira wamu njala okwebaza Bukedde TV olw'okuvaayo mu ngeri yayo ey'okuyamba muntu wa bulijjo ne musalawo abantu banene mu bawe platformu basobole okuyambibwa era mmanyi nti nno ke mukikuttemu ekintu kino mukama agenda tuyamba abantu bano bambi bajjanjabwe abaana baabwe bawone n'abaana abasoma basome sawa mukama abawongere omukisa ng'oyamba okutufuna osobola okugenda ku Facebook page eriko Kapalaga Heart Foundation osobola okugenda ku website n'olaba abaana abo bonna tulina website eriko kapalagaheartfoundation.org osobola okutukubira ku ssimu 0774
So kati olunaku olwaleero tubadde tugaba ebintu bakyali baffe bye batuwa bakyali baffe abawagizi b'omuyimbi Rema njagala obeebaza abawagizi ba Kakosi abawagizi ba ttiimu Kapalaga abaatuwa ebintu bino bye tubadde tuwa abantu bano naye tebimala tukyetaaga ebintu bingi nnyo okusobola okubeezaawo ne bw'oba nga tosobola kasente osobola okukwatayo ebintu ebyo blanketi bali amagi abalwadde b'omutima bali amagi muganda wange oyinza okugamba nti kandeeta amagi tulezizo abaana balye ekyo nakyo kijja tukolera kati bwe tuva wano amagi amaganda boboga ayina amagi amaganda amajama ganda bana musirike no amajama ganda enkoko bali ya enkoko bali byennyanja bo chona chona choina tusobola kwatira wamu kati bwe tuva wano tugenda ku tugenda nga tubachalira abantu abo tugezeeko sensitizing nga jebabera tubabulira engeri yokubamu abantu abaana abo kubanga abaana abo bwaba omulwadde w'omutima abeera so delicate abeera tayagala yadde ekintu kimukoneko ate abaana babeera eyo mubyalo babeera babakuba y'omwana amulabanga mwana munne so twagala tugende mu masomero gaabwe gye basomera twagala tugende mu byalo byabwe gye babeera tubugezeeko pasisitayizinga ku ngeri y'okubeerawo n'abaana bano abalwadde b'emitima basobole abaana okubaddiza essuubi n'okuwona inshallah manyi nti nno bajja kutereera nga mukama ye mubeezi waffe. Thank you.